In your radio, dear Kinesia music station. Umusiki ogukusinza lokutindirisa. Umusiki ogwesa katonde chitibwa. And this is the Windala Radio Yekeresia. Tienda bunya katonye zinya fama. Enkulze ya magezi. Enstudio ya musiki. Nevye misanyo. Radio Sapientia enkulize ya magezi tukwebaza omuliriza fomulungi olokwe kumira ku Radio Sapientia dakiika musanvu zezise ku sawa sawa omunana eno yesawa endaganye the appointment mwetutunulirire ebyobulamu ebyamateeka ebyobusubusi ebyenjigiriza n'ensonga endala zonna ezifa mu kitundu kyeyo esawa endaganye the appointment esawa endaganye esawa eno paka sawa mwenda wetukujirako engalo naye nga tuyize bingi olwaleero lwa balaza era ng'eno balaza ya kusatu sikyo ekyo eno balaza ya kusatu ndeero mu guno omwezi mulimu mande ziri meka ziri ttaano mande ziri ttaano omwezi guno ogwokuna era ng'eno mande ya kusatu mande yokusatu ab'eddwaliro lyaffe ery'ekisubi be tubeera nabo okusobola okulaba nga batuyamba okwongera okumanya obulamu bwaffe tubukuumye tutya mande eyokubiri eyo tubeera ne bannaffe abaalubaga hospital ate eyokusatu tuba ne bannaffe aba Kisubi Hospital eddwaliro lino baliyita our lead of consolata eddwaliro lino baliyita our lead of consolata ery'ekisubi liri ku luguudo lw'entebe ekifo ekyo tukiyita tutya bayitawo batya ekyo ekifo ku luguudo we tukyamira nkawuku bayitawo kawuku awo woyambukira ekkubo nelikutwala paka ku ddwaliro ate osobola okuyita n'eri ekisubi ku 15 era n'oyambuka n'ogguka ku ddwaliro kigenda ku bbiki yennabinoonya n'osobola era okutuuka ku ddwaliro lyaffe lino eri ekisubi eddwaliro lino liserving abantu abali mu kitundu ekyo naye n'abasingawo kubanga diri kumutendera ogwa hospital level wano bangambe mabega ntino ebejjanjaba abantu abali mu 5,000 district hospital ebejjanjaba abantu bali 5,000 Kisubi tali almost start tuka kumutendera gwa district hospital Isao, Alumba region. Alumba region. Kakati ndowooza olaba. So Kisubi dwaliro dene. Omukulu musawo Mukaaya Slevester yatuuse dda twaliko naye ng'enaku z'omwezi 18 omwezi ogwokusatu naye ate era kati tuli naye kubanga luli yatunyonnyola oba yatusomesa ku heart attack oba obulwadde obwo obukwata tugambe tugamba omutima kyetuba tugamba bulwadde obukwata omutima heart attack omutima baguvumba katira okukakana gusirise nofa abamu osirika bwe baba bakwanguyidde yatugamba nti nno bwoba oyina omukisa ne bakutwala mangu mu ddwaliro eddene bayinza okuzza engulu nayo biseera ebisinga oba oli awo olw'embeera yaffe gye tulimu tufiire ekyo naye era leero akomyewo ayongere okutulaga tusobola kuziyiza tutya oba kweziyiza tutya luli yatulaga ebizibu bingi ebiviirako hatataka oba obulwadde buno obw'omutima sukaali diabetes n'atugamba oba family background kyetuyita genetic yatugamba oba n'ebirala byetukozesa sigala oyo naddala nti wabulabe nnyo ne bana abanywa oba bino ebirala bisisha n'ebirala byonna bireeta obuzibu oba bisobola okutuleetera heart attack ebyo byonna yabituyitiramu ajja kuddamu naye soka obuuze kwatuwuliriza ssebo bawuliriza balungi mbalamusizza aba Radio Sapientia 94 katonyeze nnya ensibuko y'amagezi ssebo nimusanyufu okuba nti nkomyewo okubawuliza okwogerako eri mmwe olwaleero era nga
oluwombo lwendese eroni zo ku okumalizo actually nzize kumaliza oluwombo lwesa so tola kumalayo yes aha nenga Kisubi Hospital matumide nyo mwebale ku kujira bila dala yes bo aha nduli utwale ke kibuzo musawo kazi watu gamba vela yu diyo wensusu? Wensusu vela yu kula kutano, kula kusawa bili mpaka sawa munana. Kula kutano, sawa bili mpaka sawa munana. Amita Dr. Saba. Dr. Saba ndo za mwagenda ni mumulaba, ni musobola okumufuna, ni mujanja vivwa. Tubaleta bakulu bano, omanyire ddala services ziliyo, oleme kuunja unja. Kubanga uluse ebintu bino tetubimanya tetwagala uunje unje oba kulimbibwa limbibwa. Kyovola banti nno abakulu bano amalwaliro gaffe tubaleeta oyongere okumanya tuyina enjogerega nti amalwaliro g'ekereza gaseera nnyo tegayambye bantu kakati abantu bano twagamba katubaleete mutegeere ki ekiriyo. Nsoko tubuuliri nga mu mwatendize kubana abagudde kabenje. Aba Buganda Royal? Buganda Royal University. Yes. Yes, sir. Nga chabadde chibi? Chibi nyo. Tuisize mchabadde chiti, ababa lesi chichi. Okay, abalade betuafunye ko, tuafunye abalade babiri. Nga tibali mbera nungi. Na ye tuchaba kuwa saganyize bachari mwa ICU. Ya tuwasabira katonda bayanguize. Pasuke. Musa Mukaaya fetwali tumanyi tiba kutwa mu ICU embeera ebagayiga uli bubi nnyo embeera teba nnungi naye banja abava mu ICU so tekitegeeza nti obeera mu ICU kitegeeza kufa nedda wabula kituufu obulamu bwo buva bwetaagisa obuyambi obwenkukunala oba abasawo abakugu okusingawo naye nga tekitegeeza nti otuuka mu ICU nti biba bikozeki biba bikomye nedda. Yeah. So tuba ina mwesubi oba n'abantu abalala bonna abeera mu ICU tuba nabo tuba n'essubi eribbo era basuuka ne baddamu ne babeeranga nze obanga ggwe kubeera ku kyuma okwo bagamba ekyuma nti abasawo bakuteeka ku kyuma oba owedde abasawo bakugu bakuumako bukuumi nedda nedda naye nedda nedda balimba balimba so abasawo ab'ekisubi mwebale kujjanjaba abayizi abo abagudde kabenje katusaba abasaba baliyo bawone omukama abataase basobole okuddamu kakalabi abaafudde abalala twategedde baziikibwa leero bukomansimbi eri naye nga banna ekitalo abaana ba Buganda Royal abaagudde kabenje mu weekend kakati tuddeyo ku heart attack. Yes, sir. Tujukizeemu katono kuje twayogerako abawuliriza balungi Mukaaya Slevester nga bulijjo twayogera ku mulamwa oba ku bulwadde oba ku kirwadde ekiyitibwa heart attack. Nakusalawo okukozesa ekigambo ekyo kuba nayo kya luzungu ate nga kyo kimanyikiddwa nnyo okusinga kiffe kye tutera okukozesa mu lulimi olusawo. Mu lulimi olusawo ffe tukyeyitira myocardial infarction lwa nsonga erinnya myocardial infarction kwe kuva we mulamwa kwe gutambulira. So twalaba nti myocardial infarction oba obulwadde bwa heart attack buva oba buleetebwa okay segera kuddamu bye twayiranga byonna naye twatwogera ku misuwa egigabirira omutima nti omusaayi oguba gumaze okufuna okisijeni ebirungo byonna okuva mawugwe guddayo ku mutima ne gusindikibwa mu mubiri gonna. Kati nga gwakafulu omutima waliwo emisuwa egisooka okugabirira mu ki omutima kitera okuba ebiri ku lefti oba ku ddyo ne ku kkono kati egy'emisuwa gye twogerako tisinga ginnafuwa oba ne gifunda nga tekyasobola kutambuza bulungi musaayi kutuuka sayidi ndala ey'omutima sayidi eri ebadde erina okufuna ogwo omusaayi mu bungi obugere obubadde obulina okutuukayo etandika okufa oba okunafuwa n'ofuna obubonero bwe tugenda okulaba erwaleero. So bwe twali twogera ku olwo twalaba nnyo twalaba ebireetera obulwadde buno nga essira twaliteeka nnyo ku oba ekisinga ddala okuviirako ddala ebuzibu gaali masavu ti amasavu we gajja nga geetuuma mu misuwa egyo
gata niko kufunza olugudo oluyita mu musayi nerufundira oba nerufundira dala oba nerufunda tonna nerugalawo perugalawo kitegeeza nti omusayi ogubadde gulina okutuuka side endala gwali gukyasobola kukola ki kutuuka nekiviirako obubonero obumu bwe tugenda kukola ki okulaba era singa oba tokyanguyidde n'okufa kusobokera ddala okyatwala bannyo ku sigala nti naye y'omu ku bintu ebisinga okuviirako heart attack oba okunafuya egyemisuwa nti gijja ne gikakanyala ekibeera nti tekyasobola kukwasaganya pressure ayeyitamu negisanga nti kyangu nnyo okuba nti tekyawa bugabirizi saidi y'omutima naddala guba gufembera so twalaba nti sigala naye aviirako ne tulaba ku bunene netulaba ku exercise butakola exercise netulaba nti waliwo familial history nga wabyogedde so twabyogerako ebisingira ddala okuviirako ki obulwadde bwati heart attack so leero subira onzikiriza nyeyongereyo so leero nze okuddamu okuttaanya era okwongerayo nga twagala kulaba biki ebiviirako ebyo twabiraba nga tuzze okulaba obubonero bw'oyinza okulabirako nti awa ekirabika oba nina obulwadde bwaki bwati attack oba okulumbibwa ku muki k'omutima yes akabonero ak'enkukunala oba okusooka okubalabulako nti buli muntu asobola okufuna obubonero obw'enjawulo kinasinga okuzuula nti endwadde tezisoma bitabo osobola okuba nga nze kyentutte nga heart attack ate omulala ng'akabonero kalala ke kamutandise so tugenda kwogera ku bubonero obw'enjawulo naye nga waliwo akatera okuba akakulu okulumizibwa mu kifuba obulumi buno butera okuba mu kifuba busobola okukulumira wakati naye nga butera okuba nga butambula ne butuuka mu kibegabega oba mu bulago okusinga ddala ku mukono ogwa kkono tobulumi butandikira mu kifuba butera okutambula gye tuyita radiating to nti butambula nga bugenda mu kibegabega oba ne mu nsingo naddala ku busayidi eya kkono so omuntu wajja nga agamba nti obulumi mpwira obulumi mu kifuba ate obulumi obutuukira ddala nemuki ne mumukono ogwa kkono oba oli awo n'ensingo ng'egendeddeko kitera okuba akabonero ak'enkukunala era ke kamu kabonero akakulu ennyo sigambye nti oba tokalina tebayo naye nga ke kasinga ku kikumi ojja kulaba nti 75 akubakoba naki baba nako yes olumu watera okumuyita mu ajjanga kinsimbi akawuka webayita anjaina mu lulimi olwaffe olusawo so kabonero kankunala nnyo so omulala ajja kuwulira nga takyasobola kussa bulungi ng'akalubizibwa okussa newaba yeebase newaba ayimiridde ng'akalubizibwa okussa era ojja kusanga omuntu y'omu nga awulira alinga awewuse nnyo mu kifuba nga awulira nga ayagala okubeera mu bbanga takyayagala ku like okussa kwe kukendera nti takyayasobola kussa mukka n'agumalayo etuyita shortness tutandika okuba nga olinga siza okumukumu olira nga ayagala obakusitule obeeko mu bbanga mu mbeera ng'eyo wali abafuna okutuuyana asobola okutuuyanira oba n'atuuyanira ddala naye akala akabonero tetukola ki tetukeerabira ak'obulumi waliwo abantu abafuna akasindukirizi mu aluba ketuyita okwagala okusesema ate abalala wali awo ne basesema n'okutula ki n'okusesema osobo bati waliwo abantu era abamu abafuna obulumi obwefaanaanyirizako obwa alusaazi era ebiseera ebisinga amalwaliro oba abasawo tumisfayalinga oba tubukwatanga alusaazi singa oba toli mukugu kimala oba nga tolina bikola osobola okusooka n'olowooza nti ki alusaazi ezikola ki ezitawanya kuba zagala okwefaananyiza omuntu ajja kujja ng'akwata wano kabutobuto waggulu musawo wano mpulira wannuma mpulira wannuma kati otateekayo nnyo mutima kumanya wakuluma watya wamaze ebbanga ki oyinza okulowooza nti ki alusaazi era mu kirinika abasinga bajjanjabawo alusaazi oyina ajja nagamba maze ennaku bbiri naye nga mmira ddagala lya alusaazi peyina ejja n'egenda n'ejja n'egenda agenda okutuuka mu ddwaliro nga ate embeera ekoze ki esajjuseemukko so kimisike okitwalamu obubi n'ogamba nti lino jaka alusaazi naye ngaekituufu kiri nti
nedda. So kufuna kamunguluze. Kamunguluze yava ku bantu wa musayi guwa mutono, ugwa mutima gwe kusokola chi, kubogenda kuchi, kubongo. So byebimu ku ebyo ko obonero obwenkunala obuletebwa oba bwoyinza okulabirako nti omuntu kirabika alina heart attack. Yes. Ebisa ebisinga buno obubonero oli nannyini yayinza okubikugamba. Nze bwenkulabira olina kubanga ogudde. So kati asokerwako yegwe alina obulwadde obwo oba obulumi obwo gwalina ogamba nnaku zino mpulira kifuba kinnumirira naye sina kye nsitudde, sina kye nkoze ki naye kiki. So kati gwe nannyini gwalina okusooka okugamba nti siri bulungi kange nendaba muki? Omusawo. Oluvannyuma lw'okulaba nti olina obubonero obwo, biki byewandikoze? Ekyandibadde kikolebwa okusookera ddala wandibadde ogenda muki? Mu ddwaliro. Sijagamba kiriniki, kiriniki osobola okugendayo naye ebiseera ebisinga bwe banga ddala heart attack hospital oba eddwaliro eddene lye yandibadde solution yo. Biki byetukola ng'otuse mu ddwaliro? Tukwekebejja yaani tuwuliriza by'otugamba nti mpulira nnumizibwa bwe nti maze ennaku bwe ziti ntweyaniira nkola bwe nti tugamba kibanga kyekyo netutandika okulowooza ku ky'okukola. Mu by'okukola ebimu ng'oggyeeko okwekebejja mu kutunuulira, mu kwogera oba mu kuinteractinga, tukola ebimu ku bino wammanga. Tulina ekiyita kifaananyi oba tukebera amasannyalaze ag'omutima nga tukozesa ekyuma, naye mu lulimi olwaffe tukiyita electrocardiogram oba gyetukuyita ECG. Yes, ekyuma ekyo kituyambako nnyo okulaba amasannyalaze gatambula gatya ag'omutima ago. ECG. Yes. Amasannyalaze ago y'ensonga lwaki olina entunnunsi oba owulira that heartbeat. Bwe zitali oba oga amasannyalaze we gatali, omutima tekusobola kukola ki? Kukuba. Yes. Kati fwe tukwata ekyuma ne tukiteekako ne tukebera aga amasannyalaze gakyatambula bulungi okuva we gakolebwa mpaka gye galina okukoma. Pati yonna eba efudde ey'omutima amasannyalaze we gatuukawo tegasobola kukola ki? Kubuukawo. Kati fwe tukiraba ne tugamba kino kiba kiri bwe kiti ki ekiddako nga tulaba ekyokola ki? Ekyokukola. Tusobola okuggyako omusaayi mu bufu bwe bumu ne tukebera waliwo gye tuyita cardiac markers. Waliwo ekirungo ekitera okutoloka mu masoozi ez'omutima ezo oba mu binywa by'omutima singa guba gulumbiddwa oba guna tusobola okukola ki? Okunafuwa oba okufa. Bakiyita troponin I. So tukikebera kiba kirinnye ke kamu ku biyinza okukakasa nti ono omuntu ekyokukola mugulire ddala maki? Amaaso. Tituli bulungi n'akatono. Ebeera bituyinza okugezaawo okukola ng'era biyinza otuyambako okumanya kiki kigenda mu maaso, tusobola okukola echocardiogram oba ECG. Echocardiogram kaba ka TV akakebera omutima kukagulaba bulabi gabanga kwekenneenya, kalaba ebisenge by'omutima ne kalaba enzigi z'omutima gye tuyita valves ne kalaba n'engeri omusaayi gutambula gutya okuva mu bisenge ekisooka ekyokubiri ne gugenda ne gukomawo. Kaba kalaba dati competence oba obuvumu bw'omutima ogusobola kutambuza gutya omuki omusaayi. So tuyinza okukola era kye tuyita okebera amasavu g'omu mubiri kubanga nawo ngeri gyetwagambye nti emu ku nsonga enkulu eziviirako omuntu okufuna heart attack nago tugaa tukola ki? Tugeekenneenya. Ng'omazi waliwo gye tukolera ddala okonfaminga akasente bwe kaba weekali ekisubi tugikola bulungi okonfaminga ki ddala nti omuntu alina heart attack. Yes, eba surgery naye nga tuyingira okusinziira ku ECG ne ku result z'omusaayi nga tugenze kukakasiza ddala eno block oba omutima gutandise kufa kitundu ki kyennyininnyini. Right atrium, left atrium, left ventricle byewatugamba luli eyo bisenge bya mutima naye kati wano engeri gyetutunuulira emisuwa katujagamba right coronary artery, left coronary artery mu mbeera bwetyo. Kubanga twagala kugenda kulaba musuwa ki ogutatambuza bulungi muki musaayi ku mutima kwennyini. Ekisuubi munnange Katonda yatugemulira
tuli bulungi yes. Nteyo tujina era tujikola era obosobodde oba actual obo Kisubi twatu ino chikutunuzamu laba ntukulachi tu saving obuchi obulamu yes kanso kenzi jewo Dr. Mukaaya bulango bono Daddy, welcome back. Thank you, Abana. Daddy, the TV went off, even the light went off. And then the man from WhatsApp brought the bill. But Centenary Bank is now on WhatsApp. Get me my phone. I'll pay for these things immediately. Pay your bills using Centi WhatsApp Banking from Centenary Bank. Pay for Yaka, Water, and Pay TV by just sending a WhatsApp message to 0744-200-555. Chenda mwenye katonyeze nyafama Radio Sapientia, inkuluze ya magezi. Ebibuzo vya mwenye gara mwisindike ku 0755-508-383 ya WhatsApp. Namba mtani kukusindike ebibuzo, kuwa guminki di zamu, Dr. Mukaaya. Gwenchari na ye jukira va Kisubi Hospital eranga tuo gera kuburade bw'omutima cardiac cardiac doctor ajja kuchinyonyola heart attack oba yagambi kwataba heart attack yakiise myocardial infection yes sir aha tugende maso atayanza ge kulikeyo obulango baffe tuwe tulaba kubichi ebikole wango tuse mudua liro elanga chitwe tuwaka semba yo kulaba nti chetuita coronary angiogram echo procedure tujikole Kisubi tujita surgery actually kwa tujikole mtheater tukola ibera under closed heart surgery nti tukulongosa na inga situkusaze Raja kubuza ati okulongo sanga tosaze atebye ebichibi oyogerako naye ababaddeyo basoku ekifaananyi ekimala naye mu mbeera eno tugenda mu theater tuyinamu ebyuma bikozesa radiation ne tukwebasa ku kitanda ba operation table netwesabika bulungi nawe netukuprotectinga netugenda netutunulira ogwo mutima nga tukozesa radiation zi nga tukutunulira ffe tuba tulabira ku screen oba nga tukolera ku screen so tukuteekamu empiso tukyakozesa arteries radio oba femoral emisuwa eminene wano ku mukono nga ku kisekese ky'omukono awo oba nga tukozesa omusuwa wano mu ekigambo oba kikyeha luganda ddala naye tukiyita femoral artery tuyisamuwa yampaka ku muki Kumutima. Yes. Neteka mudai, netulaba omusaayi bagutambula bulungi, ogwo kutatambula bulungi, netukwata ogwo musoo ogwo guzibikidde, neteka mu kastent, oba netugwa unblocking. Yes. Akakantu nga katambudde okuva eno ku mukono ddo. Gagenda. Paka mu mubiri. Ffe tukatambuza. Paka kumutima. Mwejo emisuwa guba guzibikidde. Netulistowalinga oba netukomyawo omusaayi gubadde guganya okutambula okutuuka side endala. Naye obujjanjabi bwa heart attack tufunamu nnyo nga kyakagwawo tikikuma okulwawo nga tufunye obujjanjabi pati y'omutima singa efa oba efiira ddala eyinza obutakomawo okukola bulungi olumu oyinza okwetaaga gye tuyita heart bypass like oba bypass nga omusuwa awo paati yayononekedde ddala kyotegeeza dokita abantu abo betuwulira nti balina bypass omutima guba gufuddeko ekitundu paati y'omusuwa oba paati y'omusuwa ogulina okufiidinga omutima ogwo waba tewakyasobola kuddaabirizibwa ne basalawo ne bafuna omusuwa omulala ne bagu bypassing paati nebamanya nti tugikoze ki tugyesonyi era obulamu obwo buba bwanjawulo mukko oba tokyalinga nze obanga ggwe naye nga obwangu kyekikulu yes so twayogera ne ku masavu olwokuba nti ke kabonero ddala ebimu ku bisinga ddala okuvaako okwekwatako emisuwa egyo oba okweggala nti bwe tuba tukebedde omusaayi ogwo tugiyita lipid profile abamu okulumya olaba enjoga lipogramu tulaba amasavu nti tuyina mu mubiri amasavu agayambako okutambuza gannaago mu bitundu by'omubiri ogw'enjawulo so onaba ogenze n'okola test eyo ojja kulabako nga kuliko ebigambo bino wammanga kuliko LDL ojja kusangako HDL
nenga bigwayo ekimukubyo LDLT is low density lipoprotein aga masafu tutirogaita amabi kubawe gaiti ya mubiri gayamba ko oku depositinga oba okuleta aga masafu kwekwata kushi kumisua so wewe wekebedde musayi nosanga aga masafu galiko waguru oba angali waguru tukuwe dagala nesinga toyejjanje bamubwangu osoo kufuna ebirwadde oba obulwadde oba heart attack ko n'obulwadde obulala w'emitima so waliwo ne HDL yo high density lipoprotein aga masavu go tugayita malungi kuba go gakola in opposite oba gakola ga mu Luganda opposite gakontana nagali nti wegale kayo gino LDL wele kayo amasavu umubira kali use agatakoseddwa ate HDL atenge yonge gakola chi egajjayo egakomyawo mu kibumbo gatireka paka umubira gunakola chi gunageta agira yes so kiba kirungi nnyo nti omuntu andwale twekebera chi amasavu ago masavu bimu kwebyo bitukola mu dwaliro echi tuyinza okulaba ko abisinga ko obujanje obusinga kawo yes, oyina kubanga olimuchi mudwali kuba tuli dagaye tugabirako itfulo musaigo kubanti guwe uka juita blood thinners tuline dagaye tuinzo kuwa kusalaga masavu uza nokweta age intensive care unit you never know so obujanje obusinga obufunye obonero obo banje galo je muchi mudwairo boje kisuyu oba safe nyo mugenda mudwairo eddala oja kuba mu mikono mitufu era banala wabwetaavu nga tebakusobola babajja kusindika ku kitebe gyamanyi awali obujjanjabi obwo okay. Uganda Heart Institute Kisubi babakola ki bakusindikayo ne bakujjanjaba so mbadde nsaba ofuna obubonero obwo bambi kola ki dukirawo za mbwa Dakika zino vula abiri mu bbiri okwele sawa omwenda ebibuzo njagala ebibuzo bijje naye nga ne dokita bwajja okugattamu waliwo wano birungi aneeta abuuziza cardiac arrest kye kimu ne heart attack ne wabaawo n'omulala David naye n'abuuza n'agamba nti dokita akasente okukebera omutima kali katya regular exercise esobola okuyambako heart attack ekyo nakyo nebibeera awo byonna 0755508373 ya WhatsApp eyo mubuulizaawo ate simu nazo ngera ziggula oluvannyumako katono naye aba WhatsApp musoke musindike nga bwe tugenda maaso dokita tweyongereyo katono katika ndabe ku kubiginza okuyambako oba okuziyiza okufuna obulwadde obwo twayogera omulundi ogwasooka nti okunywa sigala kiyambirako ddala omuntu okufuna obuki obulwadde bw'okulumbibwa kw'omutima oba heart attack oba myocardial infarction so okuziyiza kusinga kola ki okuwonya ye sijja kugamba nti nywawo katono muvire kochi muvire ko ddala atero twali tusomera na kati kituufu nti atali mukunywa ate ya kosebwa ddala n'okusinga akola ki anywa kitegeeza nti olaba omuntu anywa kasigala nga ali kumpi naawe oba tosobola mugamba aveewo gwekola ki muvire ddala so ekyo kye kimu ku biyinza okuyambako okwewala okulumbibwako muki kumutima oba endwadde endala ze twayogerako luli okulya obulungi twafuna ekizibu nti okulya obulungi mu Kampala oba mu kibuga kwe kulya butto kwe kulya chips and chicken kwe kulya burgers bingi you know bwe buzibu lwetwasanga kyobulanga endwadde zino olumu abamu bawanuuza mu ndwadde z'abaki z'abagagga kuba ojja kiyaba kizibu nnyo okusanga omuntu mu kyalo ayina obulwadde bwe buti kijja kuba kizibu kisoboka naye tikitera kuba kyangu so okulya obulungi kitegeeza kulya greens kulya kamukene kemutatera kwaga ebintu bwe bityo naye nyama ate n'ogira in excess okulya nyama sikyandibadde kibi naye okulya mu kipimo ekigere oba ng'ofunye okuwabulwa eri abaki abasawo nti at least olina kulya bwe kiti so exercise
okukola exercise ez'ekigero oba ez'ekigero okusinziira ku myaka gyo ne ku byoyisembulamu n'obulwadde obwo oyina oredde kwaliwo abantu abalina endwadde nga bakuze nazo so tojja kukola exercise ezimu n'omuntu oba yaladduseko abadde mu kisaawe oba omusambi w'omupiira so olina okukola exercise kituufu naye ezaaki ezijja mu bulamu bwo so kituyambako okukola exercise kituyambako okwokya amasava ago ne gakendeera mu ki mu mubiri kituufu ddala kiyambako okukendeeza ku bulwadde obwo okwebaka ekisaanidde oba ekimala kituyambako okuwummuza omubiri kituyambako sukaali abalwadde ba sukaali kiba kirungi n'okumira sukaali wo mu kipimo ekigere oba ekituufu n'otamukkiriza kubanga abeera waggulu buli kadde kyo kituyambirako ddala okunywa omwenge kandibadde kirungi ne tugukendeereza ddala oba ne tuguvaako abaasobodde n'okiyinza otuyamba okukuuma omubiri gwaffe nga bulungi oba okwewala obulwadde bw'omutima wange obwo okukuuma amasavu gaffe nga gali mu kigero ekituufu nga getwogeddeko LDL the low density lipoprotein getuyita amasavu amabi tulina okufuba okulaba nti tugenda mu ddwaliro netwekebera oba netuziyiza netulaba nti amasavu gange gatuusira oddawa so okufuna eddagala oba sisobola kufuna ddagala n'omanya nti galina kuba mu kipimo bwe kiti bwe gaba gali waggulu n'omera eddagala nga bukyali abalina pressure oba n'abatazirina naye nga kuba pressure zisobola okujja mu myaka egibagize ng'okulirira so tulina okukuuma pressure zaffe nga nazo ziri mu kibigero ekituufu okukuuma obuzito obugere kuba twayogera luli nti ku bimu ku biyinza okukuviiraku okufuna obuzibu obwo omugejjo tuyinza okulaba ku biyinza biki bizibu ki byoyinza okufuna singa ofuna atataaka kakati wano waliwo omulala kiva ku ki okuwulira ebbugumu mu bigere obudde obw'ekiro oyo abuuzizza bwatu kati nono kamboneti good afternoon badia neera kanzire mumbuuzayo ekibuuzo ekirala kati nina mukwano gwange yalina sista we ne bamutwala mu India for heart surgery chance neba nti basangawo omutima gwali gwa musajja nga mukadde yali muyindi gwe bamuteekamu wadde tegwatereramu bulungi valves ze bamuteekamu zaali za plastic nasigala ng'acomplaininga naye within like 2 months yali muwala muto ng'enviiri zonna zitaninze kala ya gray nga baali bavaayo kuva India kati nembuuza omuntu bamukolako surgery nga gwebakoze heart surgery naddala nga oba bakola heart transplant kimu affecting obulamu bwe ngenefunansana kuba kakati oyo enviiri zakyuka zonna nezibeera za gray like as if yali muntu mukadde naye nga kyeri akyali mwana muto okay webale nnyo birungi ne Rwanga Kamuleete halo nze ssemulange wa nakawodo kajjansi kati dokita waliwo endwadde entabudde obwongo endwadde eyo ogeye omudwaliro lye bakebera bagamba nti omutima gwo gutudde mu mazzi dokita ndwadde ki eyo era abantu bakole batya obutagifuna nekyembuuza nti naye omugijjanjaba era eva ku ki ssemulange wa nakawodo kajjansi ebale nnyo ssamulwanga kakati dokita kanzigyewo obulango tujje Daddy, welcome back. Thank you, Tidino Junior School in Nakavuka. Radio Sapientia, inclusive ya magazine, some Mukaaya Slevester. Aka ndashika zina esigaddeyo ka nsambi sambyeko tubali tulaba kubi tuyinza okukola okwewala okufuna heart attack oba n'obulwadde bw'omutima obwolyawo so waliwo ensonga gye mbadde soogeddeeko kiyinza obutaba heart attack naye kiyambako nnyo okukuuma omuntu nga mulamu mbadde nsaba abatuuliriza bonna nga bwe twayogerera ku luli nti kikyandibadde nga kirungi kuva mu tulo n'ositukka busitusi n'ogenda okweyamba oba okwetawuluza mu kinaabiro kuba twe ennyumba zaffe katonda yatuyamba nti ebintu ebisinga tubikolera omu so obanga obadde weebasa actually ne bamisana ng'obadde okoye bulungi n'ozukka omusolo gukuluma kyandibadde nga kirungi okoyesa eddakiika nga 2-3 nga tonaba kuva ku kitanda sooka oyima osukukke otunule otuuleko ku eddakiika ng'emu oleka otambula ogere mu kinaabiro ofuke oba weyiweko amazzi kuba oba weebasa ebiseera ebisinga nti omubiri guba gulirakisinze oba guba guwummudde nago
pressure ziba dizino kubanga ziri mu 12 nga ye waguru ja kujisanga eringa mu 9 atenga eri okke kombi tugena chigubanja atuli mu kabot pressure nentunno sizino ziba ziri wansi gwe muhimu kanoge ano tambulirawo ebisere bisinga kasitoga tako nofuka obana weira amazi ebisere bisinga abantu banji bali reporting nti ajja kugwa owo mukisa ajja kugwa addemu ajja kuluzinga ko shia sene soba ajja kuvaako naye addemu azukuke oba addemu ategere naye nga aliwo batalira atalina mukisa gwambagirawo asobola okugwa mu kinabiro era natakola ki natalutonda nadala kitito nateka nadala ngo baddobe yana munju bomu kuboso okugoi na akulira najja nakola ki nakuyamba yamba so madde nsabye abantu baffe bambi bo bango badde bakazukuka soko onyumirwa mu kubulirira dakika ya 2-3 oyoko yimuke ogende okole emirimu gyo baddoge nokola mu ki mu kinabiro twe tulaba kubone ku kibiki ebiyinza okuviira mu singa ofuna heart attack of course oba tujjanjabiddwa obanga tojikutte mangu omutima gwo gunafuwa era ese singa oyinza n'ofuna cardiac arrest olwo abadde abuuza ekibuuzo kyekimu mu mbeera mu bufo bwe bumu njagala ye muddemu noza madamu birungi yabuuza nti heart attack kyekimu ne cardiac arrest heart attack esobola okweta cardiac arrest kyokka cardiac arrest esobola okweta heart attack okujjako nga heart arrest yo ejjanjabiddwa naye neereka nga waliwo emisuwa egitegudde bulungi naye ngaebiseera ebisinga si bye bimu so cardiac arrest kitegeeza mutima kusirika heart attack era process yeefaananyiza nti singa tojjanjaba omutima gusobola okukola ki okusirikira ddala so sibifaanagana wadde ng'ekimu kisobola okuviirako kinnaakyo kisobola okuleetawo enkyukakyuka y'amasannyalaze mu mutima gye tuyita arrhythmia so kyensonga kitukola ekifaananyi kiki kirwagambye ECG okulaba amasannyalaze gakyatambula bulungi mu bisenge by'omutima kisobola okuleetawo okwabika kw'emisuwa egyo singa ofuna heart attack oba netajjanjabibwa mangu so kantwala omukisa guno nga sinaddamu bibuuzo birala nti Kisubi Hospital yategeseyo olusiisira lw'ebitima lugenda kubeerawo guno omwezi okuva nga 29 mpaka nga 3 29 guno omwezi ogwokuna mpaka nga 3 ogwokutaano omwaka gwe gumu era nga tubadde tuwagala abantu bonna abayina obuzibu obwefaananyirizako bwenjogedde oba n'obutali obwo ozimba ebigere ofuna kamunguluze kyandibadde kirungi n'ojja kweza ennaku n'okola ki n'olaba abakugu abasawo b'emitima ne balaba oba omukizibu kyo si kya mutima ekyo netumanya nti kyo tukijje mu ki mu ddiiro era ng'abandyagadde okwewandiisa musobola okukuba ku namba z'essimu zino wammanga za ddwaliro era baba bajja bakwasaganya bulungi tuyina 0700 5 1 6 7 0 7 0 5 1 6 7 n'endala 0751 8 7 1 7 3 aba MTN musobola okweyambisa 0776 2 3 7 5 12 0776 2 3 7 5 12 abatera okukozesa omutimbagano gwa WhatsApp enamba yammwe yeeno 0702 04 02 13 eyo ya WhatsApp 0702 04 02 13 aba email customercare@kisubihospital.co.ug customercare@kisubihospital.co.ug abakozesa omutimbagano gwa website oba ekibanja kya website www.kisubihospital.co.ug era osobola okuyitayo n'omanya neifa ku ddwaliro bitwogeddeeko YouTube abasuwa programu eyaggwa tusogendayo
nebe ajebiri ogenda teka mu Kisubi Hospital oja kuba obisangayo nganzira mu ebibuzo pozi simbadi na video kuleno kampu nti ya mitwalo 15 15 ndio ogenda kulaba omukugu w'emitima w'abato n'abakulu okole ekifananyi kye tuyita ECG ekikebera amasanyalaze okole ka TV ko mutima akala ebisenge by'omutima na ne valves nengero omusajja kutambulamu bakebere ko sukali bakebere ko ne pressure ekyo kibiri ku package y'emitwalo 15 mu mulamu wa bulijjo ebinza okumala ke mitwalo nga 3 kwana naye ba tunulidde omuntu waffe wa bulijjo na bagamba obulamu bwe buki bwe bugagga mujje tukole ki tuliire wamu avanzire mu kubibuuzo ibadde wali abadde agamba akasente obulwadde okukebera omutima nange ebyuma ebikozesebwa nabo bya bbeeyi naye akasente kalina okuba akasaamusaamu akasobola okujja mungi mu nsawo yo kubanga sente zikolwa mulamu ate era akronoko inawo so okujja ne mwogera olaba wezigwa ne bakola ki ne bakebera so oli adda abuuza nti okukola exercise kiyamba ku ekyo ndoza twakirabye kituufu ddala kola exercise naye ezijja mu ki mu bulamu bwo yes wakyo ono yagambye waki atuulyana ebigere ekiro ekibuuzo ekyo kyandibadde kirungi okukiddamu nga olina omuntu oyo kyo nandibadde nkusaba ogende mu ddwaliro kuba nandibadde neetaaga okumanya okutuuyana kutandise leero oba kubaddewo emabega so ekyo nakyo kiba kirungi okukola ki okukitegeera kuba kiba kyakatandika ekyo kirala nnyo ate bavuluddewo era nakyo kiba ki kirala so waliwo agambye nti ayina mukadde we baamukyusa omutima naye ekizibu kye kati ku budde buno nti mukadde we yakyuka enviiri yafuna ziringa za mukadde mu njogera ngeri empuliddemu naye ekibuuzo kyasembyayo nti kiri nti we bakukyusa omutima obulamu bwo obukyukamu bukyukamukko okusinziira ngeri omubiri gwe gusiimyemu spisi oba ekyo kye bakutaddemu naye nga okufuna obukakafu oba okweddamu okwebuuza ekibuuzo ekisingako awo okumanya bwakyuka butya owaoyo mujajja kiba kirungi nojja mu ddwaliro ntwogera 1-on-1 nga kyenkubuuza oba kye bakubuuza osobokola ki okukiddamu waliwo asembyeyo agambye nti omutima okutuula mu mazzi ekisubi eyo ensonga muzikolako weewaawo kituufu ddala ekyo bakisobolera ddala era n'engeri y'okutuula mu mazzi kijja kwetaagisa okuddamu okukola ekifaananyi kye bayita ka echocardiogram balabe kinywa ki eky'omutima ebisa ebisinga tya kuva mu lususu olusemba ku ngulu kye tuyita pericardium era kituufu ddala kisubi bakikolako era oba osobola okweyambisa guno omukisa okuva nga 29 ku price oba ku bisale ebyewansi osobola okujja n'oyitayo enamba z'essimu mbadde nzitadde babakoleki bakuyambe osobola okubako n'obookinga oba n'oyita ku mitimbagano eyo gye mba nkuwadde essimu ziddemu essimu ez'okubako 07054161667 endala eri 0751887173 eya MTN 07762375 12 n'eya WhatsApp 07020402 07020402 13 for WhatsApp. Yes. Nayanza nayanza. Kwa kuba ndoza mfune babidi 07555083373 ne 07884930 akadde kakano katambula mangu. Ate okufuna ebbugu muno okutuuyana ekiro nakyo kirina akakwate ku mutima. Hello? Hello? Yes. Hello? Yenyabo. Hello? Hello? Amanya wa Florence. Yes, Florence. Nkakati nze nafunako ko ekifuba okunnuma n'omukono ogwa kkono nga bamugambye naye nekitwala ebbanga oluvannyuma nekiwona so mbadde mbuuza omusawo oyo akabonero ako nga kabi kitwala bbanga ky'ogenda mu katata akayennyini
Okay, we were Florence. Hello? Hello? Yes, Ebo? We were trying to bring the news. Kali. Bambi Joseph from this same. Yes, Joseph. Mbani nsa doktor ya toku namba yesi mtongelewa kumubu uza kuhuza vya penga tetuli kumpeo. Wevali nyo namba ajiwade na aji ina kujidamu. Yes. Yes. Wevali tuweleza mwami jionji ne doktor. Kali. Unajumba uchilo wano mawino. Chemba denja walo kuhuza kwa atake wa msa ujayo gira po. So wano kuwata zani chukwata zano wa mugongo. Jumba uchilo mawino. Wevali jumba. Anko Beni na wevali kubeira ko. Kati esimu ngenda musaba ajiddemu ne ya WhatsApp na yonkulu nnyo kubanga kati abantu tuba ne WhatsApp obuuza nosobola okuyambibwa lo kula msija sulo. Yes ezimani sempija na muranda. Yes sempija mchina gufi mye newe ntambula kukati katundu oba nukanga iranga seya gara vile chiva kuchigulisha kubanga weka ata ina mabanja kina. Okay, sempija weba lovadovu ze tata ensundo bazisa ensundo bazisa muwo muwo wandi sebulala tistegede chovuza na ye kakati Dr. Mukaaya ngenda musaba demo soko demo namba. Enamba ze simu zino osozi kubako okubuza ekibuzo kyonna obwo okufuna obuyambi naye nga n'abagala kampu nayo osozi itako n'okola ki no bookinga olunaku 0700 54 16 67 0 nenda eri 0751 88 17 73 ya MTN eri 0 7 7 6 23 15 12 ya WhatsApp eri 0 7 0 2 0 4 0 2 13. Abaskwe kwese mitimbagano customercare@kisubihospital.co.ug eba email aba website www.kisubihospital.co.ug ogenda yo nomanya efa kudwairo byonna babiteekayo abakulu ba IT ne ku YouTube osogenda ku Kisubi Hospital bingi ebibeerayo eba byagenda mu maaso buli kimu kyoyagala gye kiri na zino toko ze tuba tuyisizza ku mpewo era baziteekayo mu kuddamu kola ki okuzigoberera. Ebibuuzo ndowooza obudde nga butambudde waliwo ebaddaga mukulu sempijja oli namulanda aggwa ate oli kumpi ddala mbadde nkusaba weeyambise omukisa ogwo naddala ogwa camp ekiba tusobola kulinda osobola okujjira ddala as soon as possible ekisubi nga kufunafuna okuwabulwa okusingako awo okuva mawino yaddaga mu mugongo gusobola okuba agwena akakwate n'obulwadde bwa tataaka si kya bulijjo naye nga osobola okubaate n'obulwadde bw'omutima obuki obulala kuba tataaka bwebumu ku bulwadde bwomuki bw'omutima twakuteeka obukwasi katono waliwo badde alina chest pain yajja neegenda madam Florence katataaka kituufu esobola okujja bweba teri sivia neekola ki neewona nga tofunye na bujjanjabi so bwebanga tiyakulekera buzibu bwonna esobokuba nga yakola ki kyavaawo okuba kijja buzi katonda aba bakuyambye esobola okukola ki okiryalinga ndowooza kyekyo bakulu nayanza nayanza ege okutuwuliriza temujjanga okwo kasite namba bazibawadde ensundo muzisala nga waliwo wano abuuzizza ekyo akube ku simu ezo twongere okwogera eddwaliro lijja kuyamba eddwaliro lya kerezia liri ku lw'entebe awo ekisubi batugambye ekawuku awo otambulira n'olitukako obanga oyise eri ngagenda ku bichi yenna binoonya era n'otuuka ku ddwaliro era oba abuuza akube ku simu ezo batugambye bayinayo kampu okuvanga ddi 29 ogw'omwezi guno mpaka nga ssatu sente ziba ntono ne bakujjanjaba babe ne bakebera ebikwata ku mutima wetu wetutambudde ejo gye badde sawindaganye the appointment.